Yemu. Muzeyi Okenyeke, ebintu tugenda bikola tutya? Oli musiru. Nagamba ntya? Nagana okumpita eddiko nemukumpita erinnya lya Nigeria. Mwagala kunkola ki? Nabagamba kumpita linnya ki? Muzeyi Tamale. Mulabe. Kati osinika ki? Eh? Kye mukuseka busisi mukutika binyo. Ah. Amma. Webale nnyo omulimu gw'onkoledde. Notunulira ng'ono. Eh? Mu kifo ky'okuba kusigala ku mulyango akola omulimu gwange eze mukabakabasa omwana asobola okudadduka emisinde. Eh? Olwo aba bakukwatirwa eyo. Olaba twatugudde mu shiti. Hmm? Ah, mwana soka ofumuka obweru mbeeko bye mugamba. Ah, okimanyi kati giri emirambo wali wakikuŋŋanyiza genda ogijjewo si kubanga abantu bayaki bagiraba. Ekirala kati bw'okomawo tusooke tulabe nti bano abawala abali muno tubatwale tubagadde kubala bagenda okutwalibwa olunaku lw'enkya okutundibwa. Ekyo nkusuubiza boosi ngenda kikolako. Kubanga nze kano akawala mpulira kanyiye kantuuse. Gwe tofaayo ebintu byonna bikiriya.